mukulike yo mukomula mukomwe bale kusigalanga mukomede ku Gugudde TV kitundu kya kubiri kya mawire gafa gaguddewo tukitandise n'embozi y'omuyizi Joel Kisubi onono nga wa myaka 13 ejobukulu ono nga y'omu kwaba abatula ebigezo byabwe eby'ekyomusanvu era n'ayita bulungi wabula omwana ono aliko obulemu ku mubiri gwe era nga bamutwala nga kwetadde naye alajanidde bamuzira kisabo n'abayinza omuyamba omukwatirako asobole okweyongerayo n'okusoma kwe katufuna ebisingawo ku mboozi eno. Ono yayita ebigezo by'ekyomusanvu n'obubonero 24 mu ssomero lya bonna basome naye ekyewuunyisa muzadde we Masui Anet amulabirira naye agamba nti yali takisuubira nga wannyonnyola. Yali kirokola ekyomusanvu kye naye ebibuuzo byagenze okudda nga Joel yakoze bulungi okusinziira ku lw'obunafu ly'essomero lyaffe nga we libadde. Joel yakoze kusinziira n'embeera z'alimu n'embeera Joel gye yazaalibwa mbambi yali yeena eraliikiriza naye Joel yakoze buki bulungi kubanga yeefaako nange ne mulabira ne mugamba munnange olina okusoma ebiki ebitabo okole obulungi anti olaba w'ofaanana okusomako kwe ogenda okola ki okununula. Joel yafunye aggregates 24 nga temuli 9 era ebyakomyewo nasanyuse. Ono agamba nti musanyufu nnyo olwa mutabani we okuyita ebigezo naye mweraliikirivu kubanga talina busobozi bumutwala mu siniya olw'ensonga nti essomero eririyo liri wala mayiro 6 ate nga mutabani we wakusindikira mu kagaali. Naye kati ntandikidde wa ku lugendo olw'okutwala Joel kuki ku ssomero kuba Joel ku ssomero gye tulina okugendako waliwo mayiro 6. Essomero liri ngogwe ate Joel tasobola okukola ki tambula. Wabula twogeddeko n'omuyizi Kisubi Joel nga musanyufu kubanga baali bamunyooma naye wetukidde okwogera naye nga mukadde we akawangamudde nga mutegeezezza nga olugendo lwe olw'okusoma we lubadde lugenda okukomaawo olw'ensonga nti talina busobozi bumwongerayo. Kisubi Joel asabye abazira kisa Katonda be yawa okuvaayo okuyambako abatalina bamukwasizeeko olw'ensonga nti ayagala kutuukiriza kirooto kye ekyoku era munnamateeka. Era looya naye nagenze mu sekendule naye maama talina bulungi sente kuba yabadde ng'abi ntuule naye ate njagala nnyo okusoma nsaba balina obusobozi banyambeko nsobole okweyongerayo maleka emisomo gyange. Ono amawulire g'okumanya ebyavudde mu bigezo yamaze kukubira mukwano gwe eyamuleetedde essimu olwo ne bateekako airtime n'asobola okumanya nti mu byavudde mu bigezo teyafunyemu 9 era nga yabadde yayise bulungi. Nafunyemu 7 mu maafi ne mu English 7 mu esasi 6 ne mu science 4 nefuna 24 division 2. Wadde ng'abantu abaliko obulemu balina amasomero agaabwe naye naddala abantu abali mu kyalo kizibu okubanga basobola okuweerera abaana baabwe olw'ensonga nti ebyokozesa biri waggulu ddala ate nga n'ebisale by'essomero nabyo bibeera tebiriiwo. Ono asabye abalina obuyambi bonna bakubire mukadde we ku nnamba ye y'essimu eri nooti 7 5 9 nooti 2 3 3 29. Oba tusobeddeko bakusima eyo osobola okuleeta obuyambi bwe wano ne tubumutuusaako.